ba councillors, ba mayor, ba member of parliament towards election, towards okulayira. Kubanga ye Museveni kino njagala kukiba kakasa. Muyina ekintu kye mutagenda kumanya. Era ndabyewo n'abamu abaagala okwekubya yaka, okwekola ki. Njagala okubagamba ye Museveni asuubira mbu agenda kulayira. Omwami okitegeera. Museveni ye atandise pulaani ze ez'okulayira azitadde mu high gear. Nga pulaani emu gy'atadde mu high gear, njagala wano muwulirize bulungi. Agenda kuzzaawo kafyu. Mu pulaani Museveni z'atadde mu high gear, agenda kuzzaawo kafyu. Endala pulaani egenda okubeerawo, mmwe mwenna mwenna abali e Uganda, mwenna abayogera ku bintu bya Kabaka, mwenna mugenda kubeera nga mukwatibwa. Kino njagala kukibagamba. Bw'oba ng'oyogera ebigambo bya Kabaka ng'oli Uganda, bagenda ku making sure nti bakuyungako obusongasonga bakukwate. Mukitegeera. Grace Nadia bambi mbadde nkusaba wano. Bambi ebirevu byange bino, ebirevu byange mbyagala nnyo. Gw'obosuubira nti nno bikola ki. Omanyi mwamanyira obusajjasajja obubeera awo ne bubalimbalimba. Nze ekirevu ekyange nkyagala. Alhamdulillah, nkiteekamu ne nazzi, nkiteekamu olive oil. Oyinza okuba ng'owala n'ekirevu kyange naye nga tokimanyi nti eno sunna. Ate treatment gye nkozesa ekirevu kyange nga gwe tosobola. Gwe ng'omanyidde buno obusajja obwekalakata. Awo sijja kukola ki. So Museveni agenda ku pulaani ze za planning okubeera nga ateeka mu high gear. Ayagala kukwata baana baffe. Abantu be Uganda njagala mubeere well. Mwegendereze ebigenda mu maaso. Museveni agenda kukozesa abantu be. Abantu be bennyininnyini be tubadde tumanyi. Ate najja wano ne mbagamba emabegako wano ne mbagamba. Ne mbagamba bannange mbabuulire nti ye Kyagulanyi abeera kufuuka pulezidenti nga 14. Kyagulanyi teyandimazeeko wiiki. Kino njagala kukibagamba. Kyagulanyi abeera kubeera byabakama n'amudeclaringa nti yawangudde. Yandibadde nga baabinaayisa, yandibadde nga baayusimanya baalule, baani abo bonna bonna abajja ne bafuga obunaku obunaku, just a few days. Naye ekintu kino, the prolongment of this struggle, mugenda kutegeera ani yaani. Struggle eno njagala okubakakasa. First and foremost, mugenda kutandika okulaba abantu abajja ku internet kuno, nga bagamba Museveni bw'alayira oluyo Kyagulanyi yali atulimba bulimbi. Bannange njagala okubagamba nti eno struggle mugende mugugulinga ekigambo kye bayita struggle. Eno struggle tetudduka kikumi. Nti bannange mbabuulire tukyayina loopholes ne hiccups, ebintu by'okukiliyaringa bikyali bingi. Abantu ab'okufa mukyali bangi, nga nange kojja omugezi mwendi. Kakati njagala okugamba ne bw'oba ng'oli mu kiyumba, ne bw'oba ng'oli Uganda, ne bw'oba ng'oliwa, Allah bw'aba yakuteekako gundi nti malaikatul maut egenda kukonona ejja kukutwala. So njagala mbagambe ekintu kino. Nga bwe tugenda tuwazza okulayira, mugenda kulaba ebintu ebigenda okukyuka. Naye abo abalina emitima mmwe mugenda okubeera nga mubeerako. Mmwe mugenda okubeera nga mumalirako. Mugenda nakulaba abantu ababadde boogera wano Bobi Wine. Bagenda kujja wano babagambe mulaba oyo oyo muntu yali abalimba na bulimbi. Naye njagala mugamanye nti ffe tuli ku mission entebe mu ntebe. Tuli ku mission entebe mu ntebe. Revolution eno situdduka kikumi. Bannange bannyinaze munkubidde nnyo amasimu naddala mu abali mu biyumba. Mubadde musuubira mmwe kontrakiti zammwe simanya mwe zibulako omwezi gumu, zibulako myezi etaano mu mudda ye Uganda Museveni. Bannange Museveni ono amaze, nze mundaba wano munvuma n'envi, naye bukyangambeerawo ye musajja ye pulezidenti gwe ndabye. Yansanga ndi mwana muto. So njagala bagamba okweriminatinga Museveni ono.
chigenda kututwalira ebbanga ate tulina kitwala with caution with care museve yono gwe mulaba mayegane ka groupu kemengawo ebintu bye bakola bannange abantu abalidde musaba sajja kabaka olukwe bantu be abantu abalidde musaba sajja olukwe sibalugwala sibanubbi basajja baganda bakiyimba freeman abo basimanya bannabbo sabani bantu baganda so njagala okubagamba Museveni ono alese ebintu whereby oli munyo oli awo otya mukazi wo otya muganda wo otya abantu bokola nabo kubanga Museveni afudde in fact bannange ensi bwetyo bweri kati eggwanga lyonna lyonna bwerituuse kuba mukitegeera ekintu kino so njagala okubagamba mutunule Ssaabasajja Kabaka gwe tukaabira wano. Ssaabasajja Kabaka gwe tukaabira wano abantu abasinza omulyamu olukwe bantu be. Muzaata abantu abamulyamu olukwe baali bantu be. Obuno bwonna obutobe musiba mulaba ne kkojja omugezi be bajja wano okumpu ne basucceedi nga ne bampa obutwa Fred Lumbuye, Norman, Patricia, Simanyani bagenda kukozesa bantu bo. And said, are we coming to an end? Lutale Kenneth Nkuram Siza, buli atuka sharing a video. Njagala okubagamba ebigambo bimutagala kuwulira. Kati mayega. Mayega, opulaninga okutukwata, opulaninga okukwata abaana baffe. Mayega njagala okukubuuza. Abaana bwe bakeera ku makya ne bakugamba, twala Ssaabasajja Kabaka ajjanjabibwe. Twala Ssaabasajja Kabaka ajjanjabibwe. Mayega bw'oba tolina ky'okweka. Lwaki tomutwala omusajja n'ajjanjabibwa? Njagala kubuuza bw'oba tolina ky'okweka. Mayega njagala okukubuuza bukyanga lubanga lwa mmindi gwe Katikkiro asituka. Olinga ssebo pulezidenti. Bino Gashumba bye yakugambanga nti olinga warlord. Olinga president bw'oba oyita mu kkubo emmotoka ziggale kkubo. Naye Mayega njagala okukakasa. Aronda Nyakayirima yalina ebitiibwa ebyo. Afande Kaweesi yalina ebitiibwa ebyo. Mayega njagala okukakasa byonna byonna bye bakuwadde byonna. Kubanga ola alongo Museveni nabagamba wano nti Museveni anoonya omuntu w'okumumalirawo Bobi Wine. Naye buli muntu gw'akozesa Museveni, buli muntu gw'okozesa yenna, akulimba bulimbi ne Mayega tagenda kutusobola. Ffe twajja twajja. Mayega, Museveni agenda kumala okukukozesa. Ate Mayega, Museveni agenda kumala okukukozesa, naawe akute. Kati njagala kubuuza Mayega, bw'aba Museveni si yakukozesa, lwaki security yo wagidabolinze? Murezi wa Mayega mubuze bwaba Museveni si yakozesa lwaki security yo waji double inze Museveni Mayega bwaba Museveni si yakutuma lwaki mwagala okukwata buli mwana yenna yogamba nti Ssaabasajja Kabaka atwaliwe yes tukibanyimanyi Ssaabasajja Kabaka era alongo tubadde tukimanyi agali mu nkubo gagamba Ssaabasajja Kabaka abadde mulwadde yes abadde n'obulwadde bwo bubadde bumuluma Nengo obulwadde obwo abantu abasinga bonna balwadde nawe Mayega obulina obulwadde obwo. Ne Mayega ne weekobaana n'abantu ne mwekobaana kati mwe mugamba mbu ffe tuli wano tukola propaganda Mayega bw'aba tetuliko si propaganda bw'aba Fred Lumbuye ebigambo byayogera tayagala kuganja tolowooza Mayega njagala okugamba ekintu gwe wagambye muno ffe tulya. Tulya ku gundi zino zirikes Mayega nze no gundi gye nkozesa ate njagala okugamba Mayega nze nagenda nenda bolinga apu bino bya struggle nengenda nenfuna data ya unlimited musasura from my pocket
Sirina nina YouTube channel just because of demand. Waliwo bakwano banga bangamba mbute baagala kujja wano baagala ku YouTube. Era waliwo n'abantu abakwata videos zange ne bazitwala ku YouTube. We don't like likes. Mayega gwe omuntu ayagala like nambe. Kati mwakoze salupo eriwo. Mayega wakoze salupo eriwo. Waliwo ebintu ebimu bye saagala kwogera. Ne mayega. Mwakoze obuzibu Ssaabasajja Kabaka bwe yalina ne mukazi we. Mwakoze obuzibu Ssaabasajja Kabaka bwe yalina ne mukazi we. Then that's when you jumped in. Kubanga Museveni is an opportunist. Ye bw'alaba awantu ewali obuzibu. Museveni ayingira atya emmengo, ayingira atya mu famire ya Ssaabasajja Kabaka. Bw'akuba yafuna chance nti waliwo obuzibu. Ebizibu byammwe mwe mwalina mwandibadde mubisiriikirira eyo. Ma najjinde ebizibu bye walina ne Ssaabasajja Kabaka. Abasajja basajjalaata. Fena fena bakazi baffe bonna be tulina abali abakyala abanda bawano bwe nnamen. Fe Allah yatukolanga tulina okusajjalaata kye kituyisa abasajja. Kati gwe oba walina ebizibu.